Oriotia mnange. Ndivulonji Flo. How are you? I'm okay. Henry Mwanje sanyi so kula wana tena. Tuwasembeo kula wagananga tu premier linga mwenye. Siche cho? Yeah. Tuwede tudangamu kula wagana tau na tungena mlockdown. Na higo teku yisi zabu wiku watu wala wagwene shoba dozi kula wango. Sali inkini sana. Auntie rate kwali kwa gala kwa ange. Kwali kuwata nyabu watanya. Kwali kuwata nyabu watanya. Soko mburiye mulugendo tiru waku tawanyolo. Mwanange. Charlie fane nyonti nze tebyanta wanya. Wenali badenga sango buzibu. Kate waliwo mwami gwena sanga. Ba waliwe motoke yankubire ngombe. Kati nempo mwami oyo nga mu Tanzania. Nanegera nangamba Henry nsaba ontwalire kono kuba si jengenda. Nze ntuse. Kati ate ya chagenda. Muntu usize ku kuboda au. Kati nentu nemugamba atule twali buzibu. Kati tutuka wali nga banange nga bikakali kati ne ngamba mkwano wange yali anvuga ne mugambo manyi ono kayogereyo ono yagenda okwogerayo kati ono mu Tanzania na agenda wali byona nabikiri yali nga nabagamba atine kati twa mugamba nabya kuogera naye nabagamba abano bana batobange ndi nabo na wayi biwandiko bye ne tusala boda mukunda kuboyo mwali mu mazo okumuleka yo mwatu kani mwa ukana mukunda. Ogenza okubye ndongo sento zikoze mukunda mukunda ninawe naitira yokelela ano bakuchime bakutwale naye gato twali eri Tanzania as such ne twali around by town no man's land kati ngabantu twali abavunanyizi bwa mahane ngaba abekuuma twekuuma nabateekuuma tebekuuma kati nzengeri je naveno ne culture yo kwekuuma era nali ne kuuma bulungi nyo masking ategwa bali sanitizer bwisho bwachali twalabye ko sani au shan DJ wawano ne bafana bote balu sose mukudda ikarantini baji kulungudde mena kuzawe zizo banange bakozenge cho kulabirako ngecho kulabirako buza kuba tula batwe yongereyo bane mbalamusiza abanda ba amanya ne dobos yenze mtabani wa mwe muganda wa mwe Henry Mwanje omuyimbi wa mwe banange mwe bale kubera ko ku BBS mwe bale kwekumirako mwe bale nakwagala music wa Uganda na dalo wa faba yimbi bali abatali bedda nnyo abakaja. Yeah, thank you so much mwe bali dalo kutuza mwa manyi lero mazali bwaga ga Kojja Kitonsa kamwe ba na banebe ebintu bya nzo mayengeri je sitera kuogera myaka jange nejaba no sijibuza Mwimbi akayimba kamazali kwa Grace Mpelezemi miaka ya Kojja Kitonsa yali manager sio mububi Mpelezemi yake ejo njitegere bunji Mwimbi akayimba kamazali Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Kitonsa, happy birthday to you. Wewe wow. Yo manyo mwami oyo muntu mulunji mbantu bena sanza balunji he's a good guy. Yeah. Msaja mulunji Kojja Kitonsa mazali bwa malunji munange tukwagala nnyo. We bale kwagala bana bana obato no bateeka mu center. Akolera Grace Khan ekisera kibakola ko chonna ndoza kichali checho yafunamu ekirunje. Henry Mwanje nga tuze ku lockdown soko mbuli le lockdown olugwa bweti. Kicho osokera ko okukola. Sigenda kukulimba. Nze mbade siwumuzangako programu zange zibade zitambula nga bwe zino okutambula we wawo nti zibade zimisingamu just genda kuperforming concerts ya so of course ndowooza lockdown wegwera ne bagamba tutandika okuyimba abagizi bange banninde yona gye balingenda kubamba tuukako kubanga already I'm booked banje bambookinze ngenda kubamba tuukako mbasabule ndongo everywhere there. Okay. Yeah. Yali wiki ewedde oba yali wiki ewedde ndowooza wiki ewedde osobola okunzijukiza bulungi tulina ka video ketwavayo ne tulaba Henry Mwanje ng'alina omukyala omu nze gwe simanyi omukyala kyoyo omukyala oyo yali munange yali muntu wange yali muntu yali mukyala wo tugambe bwe tuti ne twate twakera bira banga dene just ya negatako mu COVID. Hey, yeah, just ya negatako mu lockdown just nti ngawo bimanyi twali nga nyumba bazisera jali ate nange no mpangisa so
utwalino okujja tubere wamu at least a savinge ko side eri abenga takula chi ngatasasula tubenga tubera wamu ya so bwetu tuwe twajja ne tukwatagana nutandi ko bera finance naye ne mutandi ko kubera mwena mo process eyo kwe ku recording aka video yako just that na ka recording atuli mirembe jaffe ngera abagalana bwechiri kuva ko katya katya anti na ka recording sasimye ngera bolaba kati then ne kasigala mwatera ensonga lwa kitwa ka recording nti buli omwa bereke eyo nga oba toline munno olaba ko no gamba wow no missinga munno obo kitegera yaso bwe kitu bwe kyali ne nkamulekera nange nampaka akange nange nemba nako musimu yange ya naye ndoza obuzibu buvawa omuchalo ono ye yakata ayinzo kuba si ye yakata nenga waliwo be yali akola nabo ne bakata okufara kafuluma wali yogedde koko naye ya anageza kukogera kona ye nakugamba kafulumye katya naye yagamba tabimanyi tamanyi ngeri je kamuvudde ya naye waliwo mvubuka yali mapigawo byebintu ono gwe nalabye koko bayitani alia omvubuka sineri nyali lya nemyo kwato okumanya nyiziza ya nauli dagamba ya kwetondede tanda bakwetonderako tanene tonderako okonze nganze ngo omuntu mpozi nga yetondeddo lyo omukyala cause naye erinyali yali laga mu bantu obubi simanyo baba ali batya baba atesa batyo kola ka odia ka kaso ko fuluma but at the end of the day ndo omukyala naye atuka naye jusa na gamba kati ate bino bichibe natadde ndo zanga mazotegera kigambo malaya cyo kitegeza ata story je twawulira nti omuchalo boy nabwe wa musobya nanyiga muna ayogera binji binji yabadde akulabirira yabadde akola kino yabadde akola kiri na yate kato omuchalo olaba ya yangena na twagena ntu ne twagalana wali omukwano gwe ya munkwasa le kumkwano gwe ali mukwano gwange ate naye ali muchala wa muyimbi ali muchala wa mukwano wo muyimbi omu katso oyo na mundagana ngamba ne mukwano gwange wa kabi muntu mulamu oh no goli naye mu video kati nange wenda mulaba le mulaba nga wa kabi nga nkolera nga asobola okola ki okubaawo so at the end of the day nze ne mugezaako omutegeera kati ole yamunfunira ate nagezaako okubanga amunnemesa nga tena yamwayagaliza nga amunnemesa ole yamunfunira ali muwala yamunconnectingako si kumunfunira yamunconnectingako nga Florence bona agamba henrino kikwano kyange kicyo kirabutya oba kitegeera kakati nagezaako omunnemesa nendowooza nkuba nkokola kumba labika yali agezaako kundeetera kwewala eno mbeera kanze nalowooza ate oba yafunyemu akasajja ku mutima oba kitegeera ya so ate nga yali alina kyantaasa kati munnange one day mbandi awo ne finding out ngono mukwano gwange entambula ze enkola ye y'ebintu sijje mbadde mmanyi ya ngenda okukizuula nga labika yali muntu mulala nnyo nengezaako mubuuza ate nga ayagezaako byegaana era mutufu sirangako omuntu yeegaana nga mwana mwalo oyo mu nsimu neno nanti naye nga nalimbira mbiwulira mu audio na buli kimu nagezaako kubyegaana anyway simanyi naye ndowooza kyamuyitirirako nagenda okuva in fact e Tanzania eyo ng'agenze ya ng'agenze then engamba tuwali kyakkola ensi bwetyo bwekoze ki bwesazeewo ne ndowooza agenze emirembe gye nange nsigale emirembe gyange naye munnange ho natuuka eyo nanfumbira olubabu yandabisiza nnyo yandabisiza nnyo kubanga nze ndi musajja I always tell my friends nti I'm a VIP oba kitegeera ya ntera nnyo ne mbatero baga nti nze ndi prince ebintu ntuba ebitera yalayisiza prince gasikyali prince nenga bintu byali byaffe bya mu kisenge lwakuba byatuuka mu bantu ate era ekitaba kirungi ya naye lwakuba nze nange wempulira nti byampeebula just nti byatuuka mu bantu waliwo omuntu atamanyi Henry Mwanje embeera ze endala so bwandabaawo mbeera sina kyensigaza tugenda kulaba ku luyimba lwa Henry Mwanje katoke tululabeko ate oluvannyuma tubeere nga tukomawo ate twogere ne ku luyimba olwo ndoza nja kufunayo ne ku simu bwe tunaba tumaliriza kasoke nfune gonda video.